Ekigambo gwe mugga ogw'obulamu kwensena n'ennywa n'emba omulamu ow'ekigambo gwe mugga ogw'obulamu kwensena n'ennywa n'empa n'ennyonta. Oh, hallelujah, hallelujah. Abalungi nsanyuse okubalaba. Katonda waffe omulungi yeebazibwe ennyo. Njagala kwebaza Katonda atusobozesezza ate era okuddamu okusisinkana wano nate okuva lwe twayawukanya eggulo. Mukama atukomezzaawo, Mukama atukuumye nga tuli balamu. Abamu tuli mu nsenzi buzibu, bino ebiseera bya kukyusa weather ekyuka, senyiga mungi, endwadde nnyingi ng'obudde bukyuka, ne Mukama atukuumye weetuli. Mbaaniriza mwenna mu puroguramu y'olwaleero. Ennaku z'omwezi ziri 10 omwezi ogw'E11 omwaka ogwa 2021. Wandiika ekitabo, kwata owandiika owandiika ekitabo kya First Chronicles chapter 4. Tugenda kusoma verse 9 and 10. Only 2 verses. First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Ebyomu mirembe ekisooka. Ebyomu mirembe ekisooka essuula 4 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Bw'omala okuwandiika ekyawandiikibwa n'ennaku z'omwezi, nkituumye obubaka buno. His Excellency Kyagulanyi yayimba n'agamba nti ensi bw'ekusuula situkawo mangu tutambule, mu nsi teri kyangu olugendo oluwanvu, situka tugende mu maaso. Eyo ye topic. Kati awo simanyi bw'ogenda kiwandiika. Ogwo gwe mutwe gwa video. Guwedde gwe bw'oba onnindanguddemu gw'amaanyi. Kati ekyo ky'oba ofunza. Ensi bw'ekusuula si yebeera enkomerero. Oyo His Excellency Kyagulanyi mu mwaka muzuula. Ffe n'abazungu twamuggyamu dda diguri. Kati ali mu Bayibuli. Ensi bw'ekusuula eyo si yeba enkomerero. Osobola okusituka ne weeyongerayo mu maaso. Ky'ova olaba kati ensi be yali esudde, kati ate beebazibwa e Uganda. Ensi be yali esudde, kati beebazibu. Kati tugenda kusoma kyawandiikibwa. Toggwangamu ssuubi mu mbeera yonna gy'olimu. Ekyo ky'oli si y'enkomerero, ekyo ky'oli si ky'olina okuba. Osobola okubeera ekirala obudde bwonna essaawa yonna, kasi tookizuula. Leero bannange, sitandikira ate mu kyawandiikibwa ne tumalira mu politics ne mugenda nga mwenna muli political. Njagala muve wano nga muli spiritual. Ky'ova olaba nsembyayo kyawandiikibwa. Baddukako bo ne bagenda, nze sigaana agenda. Nyina ensonga lwaki nsembyayo kyawandiikibwa. Njagala ogende ng'oyambadde amaanyi, ng'oli spiritually strong, ng'oyambadde full arms of God, byonna ng'obyambadde. Ky'ova olaba nga nsembyayo kyawandiikibwa. Bwe tunaasembyayo bbomu, ojja kugenda mu kubeerawo kwa bbomu. Either naawe okwate bbomu oddize Museveni oba ofiire mu bbomu. Ky'ova olaba siyagala ofiire mu bbomu, njagala ogende ng'oli muwanguzi. Okitegedde? Kyenva nsembyayo ekyawandiikibwa n'obubaka, ne tuvaawo nga tumaze okutegeera politics, ne tusembera mu kigambo kya Katonda, ne tugenda nga twambadde amaanyi.
kyovula abawuliriza programu yange banjawulo sibe bawuliriza bajjo abawuliriza bajjo balala ne bwajja nayogera omuwuliriza wange ne bwamulaba agamba laba nnono abitaputa nagamba laba ono bajjo kati mbubajja atusomesa revolution oyo Bobi Wine yatunda dda struggle tebeera bweto sebo bajjo gwa tatunda struggle kwegamba awo muwuliriza wa ASP tobimukwatiramu ebyo kuba yamanyi ebintu bwe bitambula ebintu abalala babeera surprised banaye basi eyidde owa ASP agamba okay ebyo twabimanya mu gwa 8 twabimanya mu gwa 9 nti basi zijja kujja nga waayitawo agenda ku kirala bannanga abantu beekulumula okuva e Congo okuyingira Uganda ebyo twabitegeera ago mawulire kati abatawuliriza era abatagoberera be babeera surprised mbubajja agamba Bobi Wine yatunda struggle kwegamba bajjo yamanyi struggle bajjo yataalya Bobi Wine ye yalya bajjo yatununula ono yatutunda kati awo awuliriza ASP ebyo tobimukwatiramu awo aba yavuddeyo dda ng'ali ku birala oba vidiyo etandise ate mbadde saagala etandike bwetyo awo nsimbye wakati njagala kwebaza Katonda ku lwammwe mwenna bannange bwe tujja ne tubagamba nti bannaye tuyingire mu kusiiba n'okusaba Katonda atulwanirire tuba tukitegeeza era bwe twayaniriza Katonda mu bbato eno omuntu asinga okukiwulira nti ye failure mu kintu kino is Museveni himself Museveni Zakira Museveni yebuuza lwaki kati buli kyagoba kitomera kisenge Museveni yabadde assa abantu 6+ mu baasi bwe twaniriza Katonda ne tumugamba nti Mukama jangu stopinga omusayi oguyike Uganda bannayuganda abasoba mu 7 babadde bagiridde mu baasi tebabalimba nze bibya baasi mbimanyi byonna mbibaleetedde Katonda ye yayambye baasi ne abantu ne batajja baasi yo nejja bwe tubakoowolanga okujja okusiiba n'okusaba wiminiti luno olutalo Katonda yagenda oddulwana era kati Katonda ali mu bato direct bwe bakwata bomu ne bakuba bomu abantu ne batafa Museveni abuuza bomu ettaweeta omuntu omu oyo omuntu omu kabonero akatulaga nti Museveni abadde ayagala batta n'afaawo omu Museveni yewunya bomu etteeta omuntu omu ne mu baasi bomu nettamu omu baasi nejja neggwawo sebo taata Museveni webale nnyo bwe twamugamba luli Museveni olimba eyo si bomu olimba Museveni ekyo kirala gwatega bino ebintu eyo baasi ekubiddwa bomu bwetyo si bweri eggulo yabalazeeko baasi kati Museveni eggwanga alifugira ku social media Museveni katukuvuga akataka katukuvuga esupiidi kakati eri yaweddewo naye abantu baawonye bwe tubayitanga okusaba kye twogera tukitegeeza bino ebintu bisaanamu Katonda okumuyita ajja atutaase ono omusajja yagala kumalawo ggwanga so njagala kwebaza Katonda eyataasiza abantu abo kubanga tubadde mu kusaba twegayirira Katonda omusaayi Mukama stopinga omusaayi Museveni talina buyinza Katonda yalina obuyinza ku kufa n'obulamu Mukama bw'aba yali yatugabula mu mukono gwa Museveni nga tumuvuddeko twakoola Katonda ne tudda gyali naye ali ready okudda gye tuli atuwonye Museveni yabadde amazeewo baasi n'abantu bonna awo ngenda gendawo puliyambo njagala okwebaza mwenna abantu abatambuza message ya Museveni ne Ruto yatuuse Kenya mu State House mwebale nnyo mwebalire ddala katubakubireko mu ngalo lwakuba yabadde ayogera Luganda naye era Uhuru asobolera ddala bulungi nnyo okufuna omuntu amanyi Oluganda namunnyonnyola wamma mwebale and there is a little English in it. So as long as they know Middle East English, they will get to know what I was meaning. Isn't it so? Nkugambi babifunye dda embassy zibifunye ku Twitter babifunye wonna Twitter ya Uhuru video yange kweri eya State House ya Kenya video yange kweri everywhere video yange kweri kati Museveni njagala otebanna Kenya
Kenya ekitegedde naye mwongere okukivuga kibulamu neera mbeebaza mmwe abagira ne muwandiika bwe mba ndeese message ekirungi oli baali babamatiza mbuno ndi mulalu kati mutegedde nti omulalu ategeera waliwo omwaŋŋambye omu yaŋŋambye bwandaba bw'ati ng'alaba ekigundi kikatyuni kya kalikyuleeta ekiyina ebigulu ebitandikira mu kifuba n'emikono gitandikira wano mu mbiriizi kati mbuno ye bwandaba kati bwe muba mundabanga kikatyuni ekyo mulabye ennaku oli yasese nangamba wabula Gashumba yakubatiza nti buli lwe nkulaba nga oyogera bw'oti kiri kikatyuni kye kijja mu maaso wano ne ndyoka ndaba kikatyuni ekyogera kale gwe ndabanga kikatyuni ekyo ekya kalikyuleeta naye nze senkana kalikyuleeta ate byenjogera bya magezi nkubuulidde Museveni gwe bwe bamugambye ebintu bye Nabulekinze yabagambye muve ku bya maama wammwe ono mundeetere vidiyo z'oyo omwana n'awulira vidiyo zange wulira olutalo lwabadde luyitirivu nnyo e Congo barefugees ne bakuulumuka ne bajja e Uganda kati ate olunaku lwe lumu bakuulumuse ne baddayo e Congo Museveni nkulinnya kagere ku kagere nkugambye ekintu ky'olina kiri eki Dawudi yatugaana okukukola ekintu yagamba tukusaleko kijwenge olutalo lwabadde luyitirivu e Congo naye mwawulidde statement y'aba refugees bye batugambye si bwe biri tetulina mazzi gatukula tetulina n'amazzi ge tunywa ffe tuzeeyo waka kubanga eno tewali bye batuleetedde si byebyo si bya bigambo bye nabagambye mwawulidde omurefugee ng'ayogera tuzeeyo waka ate wali olutalo Museveni ngenda kulinnya kagere ku kagere olina wojja okutuuka ng'oli wekka okyuke bw'oti ondabe nga tuli waaba nga toyina SFC oba olibeera mu kimotoka kyo kiri ng'ogenza okubika ku bigere ojja kunsangamu nga ntudde bwe nti nkubuuze ne Museveni ondaba oba tondaba ngenda kulinnya kagere ku kagere olutalo luli e Congo barefugees bakuulumuse bayingidde Uganda essebo Uganda mwebale kubabudamya enkeera bakuulumuse ne baddayo e Congo olutalo lwawedde mukitegedde ebyo byonna ngenda bireeta oba vidiyo ennemye n'okutandika walaayi wulira naye bannaye Mukama You are F5? Oh, okay, what? Okay, let me finish. Sorry? Yes, I'm with the maintenance. Doctor is told me to help here in his room. He's not around. Bamikwano mu nsonyiwe naye kiwedde wulira muwulireeyo okusooka byonna bwe tubagamba okusaba tukitegeeza mulabe eyo waliwo ebintu bye tulina okutunuulira waliwo ekintu kye nabagamba Mukama kye yalaga Museveni before ng'apulaninga okukwata Uganda agigabule Rwanda bwe yaleeta abawala abasatu omu n'amuddukako ng'alina olubuto ng'ababiri abasse spiritually simba eyo yali emulaga nti Uganda eri kutolokako luli Museveni abadde akola ebintu nga buli kyakola buli kyabala kituuka waliwo ekintu kye bayita akabonero akatono akalaga ekinene ekiri munda nga bulaba ffe mu Bayibuli tukkiririza mu bubonero Eriya bwe yasaba enkuba n'alengera akale akasituka mu nnyanja nga kalinga omukono gw'omuntu ne yeebaza n'agamba eyo nkuba ng'abasinga bo tebagiraba nti nno nkuba waliwo ebintu Museveni byajja atomera nga biringa ebitono naye ate yasigala abitegedde mu nsi ey'omwoyo n'asigala ng'alwana bulwanyi okuva Museveni lwe yatandika okubala ebintu nga tebituuka wabula tebaagala kukitulaga Museveni tayagalangako kutta muntu n'amulema okuggyako Katumba Wamala
buli babadde ayagala okutta abadde abatta paka lwe kyatandise ne General Katumba Wamala n'amusimattuka. Museveni ne mugamba simba eyo ogiraba, nyina simbo zenzize mulaga kuba njagala nzimulage kubanga mu nsi ey'omwoyo bw'oba olabye ekintu kyogere. Namugamba Museveni olaba bendera eyo eyavudde ku keesi ya Cipriano agenda kukulagako. Najja n'akuba Katumba Wamala n'awona. Kati atukuba bomu ziganya okutta. Kati jjo yali okizza baasi. Kati leka nsooke mbabuulire ekya baasi. Eyo baasi yabadde nteeketeeke nga bonna balina okuggiiramu. Era senga ddiiru yakutte ne baggiiramu, senga baggiiriddemu, babadde bagenda kubeera batujju. N'olwokuba abantu badduse ne bafuluma, ekintu tekyabwatuse nga bwe babadde bakisuubira. Bajaaminza amagulu ga baasi. Babikoze babitisse wansi mu bbuutu. Kubanga luli gye baateeka mu bantu yayabika ya ttoomu. Kati bagitadde mu migugu ne bagiteekako ne petroli. Baasi ne bagicyankalanya simanyi ne bajaaminga amagulu biki nga bwehiitinga. Ebbugumu liri litegulule likwatagane ne petro. Baasi yabike lumu bonna baffe. Waliwo ababadde bakimanyi abasigadde. Yensonga lwaki bakikoze geeti wenkadde. Lwaki teyabadde mbuuza. Lwaki teyabadde global empya. Ekyo kibasi bakisacrifice nze kuba kikadde. Geeti we yesinga zibaasi enkadde. Lwaki teyabadde global empya oba shift coaches ezo zempya ate zaabwe. Lwaki teyabadde global. Ekirala ebbanga lye tumazeewo wano mbuuza ente yaffe lwebula, embuzi yaffe lwebula, engo yakuno lwepamu obusa obulimu obwoya obwa white nga n'embuzi yaffe yabadde ya white. Tuli mu kwogera bagenda kwokya baasi. Era gundi enki buleeki lwezibabirira nezokya baasi. Ekyo naawe n'okikkiriza. Nkugambye mwabaddemu petro. Naye tekyakutte nga bwe babadde bakibala. Njagala mbabuulire. Mujjukira ebintu bye nabagamba ku Kayihura. Kayihura olwakubanga omuntu ng'agira bw'ati agamba bannange muntwaleko ADF esse abantu. ADF esse Kaweesi. Mudduke tugende wali ADF esse Kaweesi. Tebannanoonyereza, tebannakola ki statement zibeerawo. Basi yabadde ekyabengeya. Muhoozi David former CDF nayimira ku floor ya parliament. Basi tennaba na kuzikira. Nagamba temufaayo. Abo si batujju. Ezo buleeki. Musajja gwe oli makanika. Musajja gwe David Muhoozi oli makanika nabagamba bino ebintu David Muhoozi abituulamu. Mujjukira message gundi meeting zembadde ngambawa nti ne David Muhoozi abaddemu. David Muhoozi njagala otubululire wategedde otya era baatugumirizzaawo mangu. Nedda temutya bano si batujju. Tuli mu biseera nga ADF ekuba bomu. Era ADF yakakuba bomu mu baasi. Baasi eyidde. Mutukakasa mutya nti guno gw'omuliro si gwa ADF. Ogwa ADF gubeera gutya n'ogutali gwa ADF gubeera gutya. Basajja mmwe muyina emitwe. Naye Katonda nga n'akusirwaza Museveni n'agamba Mukama agenda kwambula. Kati gwe bw'oba watunga empale n'ogiteekako emisipi ebiri mbunne empale yo tegwa. Already Mukama akwambudde. Ekyo si kye nali ntegeeza. Kakati ennaku zino oteekako n'omuguwa n'osibako n'oluwuzi n'oteekako omusipi empale tegwa. Si kye nali ntegeeza. Mukama agenda kubambula basajja mmwe. Nkugambye wansi mu basi wabaddeyo petro. Naye ekintu bwe kyatandise era abasajja bagambye bwe tumaze okufuluma ekintu ne kyabika. Kiki ekyayabise? Kiki ekyayabikidde mu basi? Ddayo owulire statement y'abantu nti omuliro bwe gukutte petro ye yasoose okukwata. Kakati bwe baamulabye waliwo ababadde mu basi abataabitegedde. Either bakondakita nga nabo babasaddaase. Ababadde babitegedde bo basigadde Kampala. Mbabuulira.
kati mbuuza kati bwe byamaze okugira oba mu kutikka mwe babitikidde obubi Petro ye yasoose okukwata kiri kitayabika kyayabise luvannyuma nga baasi yayidde dda omuliro abantu nga bamaze okufuluma mu baasi ekintu ne kyabika kiki ekyayabise ngoye ze ezayabise taata endibota z'engoye wo kiki ekyayabise eyo baasi yabadde nteeketeke Museveni yabadde assa abantu 7+ omukono ogwo naye Katonda waffe ali mu bbata eno butereevu bwe tubayitanga okusaba mujje tusabe mwe temufaayo ku mulala atasabye okusaba kwataasizza abantu 7+ Katonda agenda tutaasa ebintu bingi tubirabeko nga Mukama abitusomosezza Mukama agenda tusomosa ebintu bingi kubanga Museveni akyalateesa bingi wulira ekisaawe ky'Entebbe mwesibe 2 bagenda bakuba bomu ku kisaawe abantu b'Ekitoolo mwesibe 2 kigungu bagenda bakuba bomu abantu abali bayitawo wasagala buwaya ebibira ebiri awo sagala buwaya nga gye baziika Gabunga baagala kusinziira awo mu bibira ebiri awo bakole attempt nga abakuba ennyonyi bagenda kugezaako kukuba ennyonyi ng'egwa ku kisaawe oba ng'eva ku kisaawe bagambe Museveni agezaako okusiiga NUP kambabulira ekintu kya Besigye yajja n'ogubiina gwe ye ne bamuleka atambula eggwanga lyonna wulira Museveni yali ayagala kukwata NUP atuteeke mu kigundi kyabwe kiri ekya iPod NUP neegaana ekyo ekintu kyaluma Museveni NUP bwegaana okugenda mu iPod ne bateesa ddiiru bwe bati Besigye azuukuka akomewo azuukire ne bamugjayo mu malaalo n'azuukira yatambuze politics NUP yo gavumenti egibonyebonye Museveni ng'awa statement bweti banna ab'opposition bo tebatambula bo nga bakola emirimu bano nkuba batujju awe wali firimu baali baagala kututwala mu iPod NUP neegaana bino byonna Museveni ayagala kututwala mu iPod mbabulira mutuleke tufe ne bwe mba nze nfudde temugendanga mu iPod leero His Excellency ne Secretariat bwe mugenda mu iPod mwe mudda bwe muti nze nsigala bwe nti sigenda nammwe mbabulirira wano Museveni ekimuluma kugaana kugenda mu iPod kyova olaba bano bo batambula bwa Ken Lukyamuzi Museveni abonyebonye NUP nga bwe bamugamba kagamba ate ono ye opposition yekka waliwo amaze mu opposition emyaka 2 n'afa n'aziikibwa n'azuukira wa opposition ye nga atambula awe wali firimu ekyo kye baateesa okitegedde naye Museveni bwe kuba kutumala waatumalewo nti yakutoona omwana we Makerere owa NUP mwana muwala bamusibye naye era akalulu ajja kkalya ne bwanaabeera munda kugamba NUP kyo kyafu agezaako kutufuula ekibiina eky'obutujju naye mwe mumuleke mugenda kulabako ku Museveni ng'atambula ku street nga talina mpale mbabuulira nabagambye ku kyaba refugees bayogedde ne bagamba ate eno gye batuleese nga wazibu tetulina n'amazzi tuzzeeyo waka ate gye babatta gye babatta nabadde ndi awo ebigambo bye nabagambye Kagame bye yago Rwanda yakoze official statement mu written baluwa gweva mu bya vabo si bwe bagamba si vabo written gye bayitaani oro bannange nasoma CRE awo nzijukirawo vabo ne oro mbijjukira nakola bwati nagamba bannange ebyo ebiri eyo Uganda yebimanyi Uganda yemanyi abayeekera 20 M16 M30 23 M23
Uganda yebimanyi siwe nabagambye eggulo temwabirabye ku mawulire ono omukazi Flavia nojja neyekaza ndi mu kugezaako ku studyinga Flavia either Flavia ayogera mazima talina kyamanyi oba yeewuggusa ng'afuka anaaba ng'akimanyi naye kyemmanyi Museveni tasobola kubeera mu ddiiru bwetyo n'agiteekamu Flavia takimanyi ayogera kyalowooza nti kye balina okukola ye tamanyi nti nno baakolera ate bo bayeekera balala era kyovulaba omukazi yabadde munyiivu nnyo kate yekuunyuuleko penso yenna ku mutwe amuggyeko n'agamba Rwanda esobola etya okutukola ne ngamba mukazi gwe tokuunyuulako penso bamuseera yogera bulungi tokakkanamu omukazi yanyiize Rwanda nemutuwaayiriza Rwanda yayogedde kituufu nze nasooso kyogera kubanga nakijja mu bbo mwennyini mu State House mukitegedde kati ngamba ekisaawe ky'entebe mwetegeke saawa yonna waliwo ekijja entebe Museveni agezaako tukakasa nti mu Uganda mulimu abayeekera naye abayeekera babuze Museveni agezaako okutulaga naye abayeekera babuze ne waapulaninga okutta n'amanya nti olwaliro nnyina okukwasayo abantu waakiri 17 tewali n'omu yafudde mu baasi oyo ye Katonda mukowole Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo agenda kutuyisa mu kigundi kino Museveni buli lwakuba miss Bayibuli egamba bweti Sawulo yagamba olwaleero ngenda kufumita Dawudi effumu likwate n'ekisenge Dawudi najja yali ali ku nnanga ye ng'akuba bw'ati nga Dawudi yakitegedde Dawudi ng'atudde bw'ati ali ku nnanga ya Asuna yali akuba nnanga Bayibuli bw'egamba Sawulo n'amufumita effumu n'asindika effumu Dawudi n'alyewoma nakka ne likwata ekisenge Dawudi n'adduka Sawulo n'agamba Omwoyo Mutukuvu yandibanga yanvaako Sawulo yali takubangako miss lwe yakuba miss lwe yali sayini naye n'agitegeera nti Omwoyo Mutukuvu yanvaako musome Bayibuli mujja bisangayo so ekirala border between Uganda and Congo waliwo bridge bagiyita Nyahuka bridge eri ku river Semiliki waliwo ennumba ezigenda okujjaawo kweyo river eri Bundibujo side awo bagiyita Nyahuka bridge ku river Semiliki waliwo ennumba Museveni zaategese okujja Balumba okukyankalanyaawo awo mu linnya lya NUP mukitegedde ngambye abo ab'Ebundibujo Nyahuka bridge ekisaawe ky'entebe ab'Ekigungu ne wali mu bitundu nga we baziika Gabunga nawulidde waliwo ebibira awo simanyiwo situukangawo naye mwetegeke waliwo ekijja waawo NUP yegenda obikola Museveni yennyini yagenda obikola Museveni yagambye ab'omu State House muve ku bya Mama Janet mundeetere vidiyo z'oyo omwana yayombye n'agamba mutabani we naye olabika gwaliko ekizibu bino ebintu biyitawa tujja bifuna era tujja byogera mutemufaayo waliwo omuntu akubuuza bannange security ye eri etya security yange era eringa bulijjo bweri gomanyi byempisemu otuuka wano bwemba nina kalenda mu maaso ga Katonda nga Katonda ye yandabadda nnyina emyaka gyange 97 Museveni ne bwannanoonya ne bwannankwata nantwala emakindi nja kuvaayo Katonda yasalawo bw'aliba yasalawo nti Museveni ndi mufiira mu ngalo ng'omutwe gw'enkoko mumundike mufiire mu ngalo ng'omutwe gw'enkoko naye kyemmanyi Katonda tasobola kunvaayo ate Katonda bw'aba yagamba nti Museveni ajja kunfiira mu ngalo ng'omutwe gw'enkoko ajja kufiira mu ngalo zange bw'ati ng'omutwe gw'enkoko mwe mutuleke mwana gwe wayogedde ebintu nempulira nga njagala kwekweka genda gwe weekweke nze abyogera sijja kwekweka bagamba ebyo ebintu n'obyogera noyogera nti Museveni yaleese abakongo simanyi yakoze bw'ati mwana gwe ngole kwegamba nze mu byabyogera oli abikola ye mulungi nze mubi mwana gwe biinako omutwe n'amagulu tebazzeeyo waliyo olutalo olw'eddakiika 10
waliyo olutalo olw'eddakiika ng'omanyi olutalo olutuuka okukuulumula abantu abo okuleka ekyalo omanyi kye lutegeeza ne bajja ne baddayo n'ogamba nti nze yakyogedde nze mubi oli yakikoze ye mulungi Rwanda neeyogera n'egamba oyo Museveni mukamba buli Museveni by'okkola byamuggwa kutamanyi kikyali wano tubadde mu kalulu His Excellency n'aleeta gundi olwo nno ngenze mu politics His Excellency n'aleeta manifesto ennungi nga Museveni talina kyatugamba nga Museveni atugamba leero engenda zizzaawo tumubuuza ani yajjawo leero cooperative nonno zaali zikola tumubuuza ani yajjawo cooperatives ziri luddawo nga talina byatugamba His Excellency n'aleeta manifesto ennungi manifesto olwagireeta Museveni n'aweereza ba propagandists be mwalimu oyo omuwala oyo waawe Makindi oyo yagwa eddala oyo n'agamba kale muwulire byomwogera bino Museveni awo yavaawo Museveni ali ku ddala lya Africa ali mu kugatta East Africa agatte Africa awo asooka atuwummule kubanga akoledde East Africa eri bulungi ng'ono Bobi Wine atugamba bino ebyawano ffe tukyali baawano East Africa agimaze kakati gw'owulira abatugamba nti East Africa Museveni yagimala juzi twafunye eggulire eddene abakungu okuva mu State House abakulira ebyenvuba olulinyeeko e Kenya ne babateeka ku kanyogoga ye minisita w'ebyenvuba e Uganda adduse Madam Irene Gudoyi ne yeesogga ekitoogo ekyo ekiri awo Bushia amulabako kubira munno mu mukwate mu muleete Kenya ate mu abaagatta East Africa ate Kenya ekwata abakungu ba Uganda awo East Africa ebeera ngatte kati awo mutabani wa Katongole tomukwatirawo awo tonkwatirawo batugamba dda East Africa yagimaze Bobi Wine ali wano atunyumiza mbuno simanyi Uganda ate Uganda tusooka kubeera Abafirika bwe tumala okubeera Abafirika ne tubeera abagundi kakati yasookedde eri adde myaka 30 asookedde eri nti era East Africa yo yagimala temulabanga yonna yagimala we are united kakati ate Gudoyi lwaki yaddusa asule mu kibira lwaki yasuze mu kitoogo nga East Africa ngatte bakwata batya abakungu baffe omuli ne meja wa UPDF bamutaddeko obunyogoga n'agamba entu empingu bwete bwekola tebamukwatidde Ghana nti yabadde agenze mu West Africa bamukwatidde mu East Africa ate gye wagatta kati Museveni otukoledde kikuba bulijjo bwe tumugamba munnange Uganda ogisudde nti nze ndi wa East Africa Rwanda ekugamba gw'otubonyaabonya gw'otereka abayeekera saagala munna-Uganda kuyingira Rwanda kubanga oleeteramu abayeekera wabula tugamba East Africa yo yagimala kati Museveni ki ky'otukoledde kubanga nekyobadde otugamba kye tubadde tugumiddeko nti watugatta ne East Africa nakyo kiganye baminisita b'abakungu be bennyini be batadde ku bunyogoga kati olwo munna-Uganda asindika ekigaali Bushia yakole atya nga bakutte Geno Meja simanyi ne bamuteeka ku mpingu e Kenya kati Museveni ekyo kyobadde watugamba nti ekyo kyo wakikola perfectly kati Museveni otukoledde ki bukyango ojja ku ntebe kubanga ekyo nze kyembadde manyi bannange muwala wo ow'e Makindi yatembeeta ekintu ekyo mu kampeyini mwonna olumugambako naye munnange wana amalwaliro nga mabi nti omusajja ali mu kuzimbaga East Africa mwomuwoze ono mulago ono kati mulago akola atya ng'ate East Africa konze kale katulinde ekya East Africa kati Museveni otukoledde ki bannange Museveni ne Besigye babi bannange Besigye mubi bane Museveni ne Besigye babi nkugambye Besigye ekyamuleeta kulaga nti opposition ya Uganda yeetaaya ngera bwe kibadde emyaka gyonna mukimanyi ensi etegedde Museveni nti dictator ku mulembe gwaffe guno ensi badde manyi nti Museveni musajja mulungi nnyo era abantu bangi nnyo ensi nnyingi ziri disappointed Kasibante Moses yatugamba bw'ati honalewo obambu yali luddawa alina ensi gye yali mu yagamba yali luddawa nga bewandiisa mu kalulu ka 2016 mbu Museveni nawa speech abantu Moses Kasibante be yali nayo eyeweeru ne bamugamba wabula Uganda muwonye president ono ava okwogera bw'alya Uganda eteredde
oyo omusajja oyo bonna mbawulidde naye oyo omusajja ebigambo byayogedde Uganda mumaze Kasibante Moses n'abagamba oyo omusajja yatufuza okuva 81 ne bamubuuza kiki ono era yabaddeko nti ate ng'ayogedde byaba opposition ebyo Museveni byabadde ajja atufugiramu bannaye nga twakyawa abakyoli n'abalango ne tumugamba Museveni abo abantu basaleko emimwa n'abasalako emimwa ne tumugamba Museveni abo abasajja booke nga tumanya banne nga abasajja tababwerere abakyoli ne bagamba bannaye omusajja atuwaayiriza koffe nedda basajja mmwe muli bayeekera babateekako ne gundi n'erinnya eddala banyanya koffe piga anyanya piga anyanya piga anyanya piga anyanya bannaye nga tababwerere kati kimaze kutuuka wa mu century waffe we tukitegeeredde nti naba kyovula babbo basirise bakitulekedde kuba lwe baalaajana nga ffe tuli eno tutunda byaffe biko biyenje nkukunyi buundo nkukunyi munyeera tetufa nayo Kampala nga akasana kaaka ne kajjira bannaye ng'eri n'emisana enzikiza ekwata kyetujje tukitegeere oyo ye Museveni naye Mukama yeebazibwe kubanga luno olutalo Mukama yennyini yalukulembedde okulwanagana n'abachwezi bato eri wakati we yennyini n'abachwezi mwe musirike Bayibuli yagamba bweti n'abalwanira nammwe munaasirika nabagamba senga twamanya kyova olaba abasumba mmwe muli babi basumba mmwe muli babi waliwo omuntu yansindikidde akantu nga Sserwadda yeewaana nayimirira wano ku City Square gavumenti ya Amini yagenda n'egenda etuttira omuntu wano eyali akuba Besigita waliwo omanyi nammwe mukyokoza entalo waliwo eyakampereza n'atayipinga n'anterako n'angamba nkumanyi obeera bize naye ako kabikkule teyalikodinze kuba yakitegedde recording sijja giwulira mangu n'atayipinga kubanga ddi eriiso lirabawo n'angamba nkumanyi obeera bize weefuulafuula nnyo bize naye ako ko kabikkule mangu konze tabanga mama Ebeni alina kyabadde bamutudde abadde kikonze kasooke nkabikkule kuba kati awowo temuddayo kundabako nsooka nenziruka nengenda ndaba ani oyo munnaye nga nkakwata nasanze Sserwadda ng'agira agamba bw'ati ffe tusimba abakulembeze ffe tubajjawo ku mulembe gwa Amini nayimirirawo ku City Square nga batuttidde omwana nendyoka mpa ekigambo ky'obunnabbi nanoonya obubaka bwe mbulya ku crusade ne mbusanga mu Danieli opimiddwa oweyingiddwa nenzija nenkibuulira abakitegeera ne bagamba agambye Amini agenda muna Amini agenda mu nnaku 3 tugenda okuwira breaking news Amini bamuwambye Sserwadda okyalina amaanyi ago okuva ku llo walya ku mmere ya Nabukadduneeza Can you? Are you happy? Mweyo statement mweyo samoni mwennyini mwe yayogeredde n'agamba ate kakati ng'odda wano ng'otembeeta chwezi otembeeta otya bikatonda bye twawangula edda awo wo lwaki tewalaguliddewo nga bwe walagulira ku Amini ku Amini wali tewalya ku mmere ya Amini nga Mukama kyakuwa osobola kyogera ono yasooka kukuliisa ku mmere y'abachwezi nga tonnavuma bachwezi walya ku mmere y'abachwezi wakwata ku ssente z'abachwezi that's why obwogerako bwogezi toyina kyoyinza kukola kisingakaawo bw'oba okisobola lagula nga bwendagula osigale ng'oli mulamu nve ku intaneti Kayanja yayogera ekigambo eki ab'embogo fe ab'embogo bw'otulaba dduka ab'embogo tusobola okufuga eggwanga olwo nga Kyagulanyi ajja bayita Kayanja ssaawa 8 ng'ali ku maviivi mu State House kumenyawo statement eyo Kayanja kukyogera nti fe ab'embogo abaana ba Kayira bw'omulaba dduka ffe tuzze ssaawa 8 ng'ali mu State House ate akaaba ku maviivi Kayanja ng'akulukuse ezziga ng'omwana omuto temunvanga Sserwadda osobola okuprofesayinga nga bwe waprofesayinga ku Amini ddamu okyogere tulabe oba ate eyo nvuddewo otuukayo eyo gendayo n'obudde bugenda bundeka so
ngenda genda mu kigambo kya Katonda naye nga sinagenda mu kigambo kya Katonda leka nzeyo bino ekya Rwanda nkimaliriza. Rwanda yayogedde eggulu byafulumye mu statement ya Rwanda nti Museveni n'aba esimanyi aba M23 be bakoze ekyo ekintu okuleeta aba refugees. Babadde tebannawummuza mifaliso ne babagamba muddeeyo ewammwe tewaliyo lutalo ne bakyuka bazzeeyo waka nabo bennyini ne bagamba bye mwatusuubiza si bye biriyo tetulina namazzi ge tunywa. Ndowooza babagambye twabazimbira e Uganda waliyo wifi bagenza otuuka nga tewaliyo wifi ne bagamba katudde waffe ekisooka tewaliyo nakitugoba. Ebyo ebintu njagala mu byetegereze nnyo. Ababadde ku bbaasi bagambye waliwo ekibwatuse bwe kibwatuse n'omuliro ne gweyongera. Besigye mumaze yajja kusanitizinga yakomyewo baagala kutunyigiriza kugenda mu iPod. Bannange temugenda mu iPod, bannange General Secretary temugenda mu iPod. Ekiba kibe oba batumalawo batumalewo ate tajja tumalawo. Gwomanyi okutega otte abantu 7 n'otakwasaamu yadde omulema n'omulema yafulumye mu bbaasi naye amangu ddala nga bbaasi ekyabengeya omusajja najja ku fulo ya Parliament n'agamba temweraliikirira eyo obusi bulumbaganyi eyo just ngenza okukebera nga buleeki nga bwe zaayo kyeriwa nga bwe zaayo kya bbaasi ki kwegamba embuzi yaffe lwe yabuze embwa ya wano lwepamabbi alimu obwoya obweru obw'embuzi yaffe ate gwe n'ogamba nti no si ye yagiridde. Katugende mu kigambo kya Katonda wamma ebyo mbimaze. Ekigambo kya Katonda eky'olwaleero nazze kubagamba okusooka byonna njagala obbebaza olwa message y'eggulo. Kirabika mwagitegedde ey'okweddamu n'okwezuula wekka nga toyina walala woddukidde kubanga Katonda wo ali mu ggwe omutima gwo gumanyi gy'ovudde omanyiyo. Kati kikwanguyirenga okwogera ne Katonda wo n'okwezuula olabe bw'oba obadde onoonya mulimu gwa mbizzi totuukayo eyo kyukodde wa kitaawo okitegere. Kale waakiri gwe ddayo nga omukozi kati kinaaba eri taata okuddamu okuyita omwana kubanga era wamunyiiza nnyo oba oliawo n'omwana okuddayo teyaddayo ng'omwana yagamba kanzireyo ng'omukozi kubanga omukozi we waffe ate ali mu mirembe singako wano. Kati oyinza okuba nga gwe oli ku prosesi ya kunoonya mulimu ebweru ddayo gunoonya ewaka. Oyinza okuba nga wagufunye naye nga gwakulunda mbizzi togwana kulunda mbizzi togwana kubeera mulaalo wa mbizzi nedda. Kati ate oyinza okuba nga gwe obadde wagufuna ate nga oyise ne mu kugufuna kakati ate olya nambizzi kati tebakyakwawula nga mmwe bwe mutanjawula na kikalikyuleeta kiri naye gwe omuntu yaŋŋambye kikalikyuleeta ekyo gwe ne Gasumba kansirike. Wamalabayo tosaana kulya nambizzi. Obwo obubaka mwabuwulidde era mwabutegedde. Twamaliriza nga tukkaanyiza nti oyo omwana teyanoonya muntu yenna wabula ye ne Katonda we bakisolovinga n'addayo ewaka taata we n'amwaniriza. In fact bw'osomawo Bayibuli egamba nti yamulaba in the distance, far in the distance, n'amulengera n'agamba oli siwire oyo nga ndaba ng'omwana wange mugende mumuleete. Kitegeeza taata eriiso lyalinga mu kkubo kolo si lwe yatunulayo lwokka yalinga alinze omwana we n'amulengera ng'akyali wala. Katonda asigala akunoonya era w'okolera bw'oti agamba ng'alinga akomawo agenda okulaba ng'ozzeemu olala mbadde n'agamba maama mbadde mmanyi omwana ng'akomyewo. Kati lw'okomawo agamba omwana wuuyo akomyewo. Kati olwaliro nzize kukugamba oyinza okuba olina embeera gy'oyitamu ng'ensi yakusuula si bwe twagambye
ng'ensi yakusuula naye his excellence yagamba eyo si yenkomerero, situka tutambule. Oyinza okuba nga tosobola kutambula, dduka tugende. Bw'oba tosobola kudduka waakiri tambula. Bw'oba tosobola kutambula waakiri ng'oyavula. Bw'oba tosobola kwavula waakiri weewalule. Bw'oba tosobola kola ekirala ekiddako naye kyonna kye kiri olina okugenda. Waliwo omuntu omu yampereza akantu ku WhatsApp nenkatunuulira okuva eggulu nenkasoma nakakasoma emirundi nga 1000 nga buli lwenkasoma kakola gundi munda munze kabadde bwe kati. Omuntu nti nalabanga maama wange ewaka nga agenda okufumba ebijanjaalo gwe biva ku byammwe bino bye mugula mu dduuka nga babironda dda. Olugula oteeka buteesi mu mazzi bw'oti n'oyawulamu amayinja n'oteeka ku kyoto. Ebimu tolonda na kulonda. Ebyowaffe bibeera twabikuba ne mubiteeka awo mu gundi. Bagamba wire senayaawe ebijanjaalo olonde oteeke ku kyoto. Nibutandika okulonda n'ojjamu bino n'ojjamu bino n'ojjamu bino n'ojjamu bino n'ojjamu bino. Kati muzeeyi Katongola ageze aluma ejjinja oba ali ekijanjaalo ekikaawa nga gwe wasigaddeeko bifumba omubuulire ekyo kyayiseewa. Waliwo sizoni yafanga ng'ebifu bye bingi ku biramu ng'olina bironda osena tampeko nnya naye ng'oyagalamu bbiri ennamu n'ozironda n'oziteekawo. Nti mwebyo temwabirabako, nze nabirabako. Era ng'oyo agenda okufumba talima kawungeezi. Osigala n'olonda ebijanjaalo n'oyaseeku n'okola bw'oti n'oteekako emmere. Kati wulira, balondanga ebijanjaalo omwana ye yakiwandiika oba mwana oba nti ne bakwata ebifu ne babiyiwa emmanju mu lusuku. Ebifu tebiina mugaso ne babiyiwa emmanju mu lusuku. Ne bagenda nga babiyiwa eyo. Naye enkuba bw'etonnya ate abaabiyiwa mu lusuku ne baddayo ne babikoolamu omuddo. Ate ne biddamu ne bibala. Ate ne babikungula. Ate nga byabaze. Bye basuula nti nno bifu. Akantu ako ppaka nakakati simanyi oba naakamalayo nga bwe nkawulira mu mutima gwange. Ensi eyinza okuba yakusuula, waliwo ebijanjaalo ebitali mu maaso. Waliwo ebijanjaalo nga kikalu nga ne bw'okifumba kwolwo kikaawa. Okimanyi waliwo abantu abaakusuula naye nga gye baakusuula yali destination yo. Ebijanjaalo nenzijukira ddala ebijanjaalo ebyo mu lusuku ewaffe byalingayo. Bannaye ne bakusanga ng'obiyisizzaamu embuzi, simanyi musambye omupiira n'ogenda n'obirinnyamu, bakukubira ddala ng'abaabisimba naye nga baali baabisuula. Pasita Bugemba we yagambira nti n'abaakuloga bajja ne bakugamba naye zibadde essaala zaffe mwana gwe twakusabira naye nga be baakusuula mu lusuku. Awo we najja ekyawandiikibwa eky'ebyomu mirembe essuula 4, ebyomu mirembe ekisooka essuula 4, olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Waliwo omukyala yazaala omwana mu buyinike, mu nnaku, mu kwemulugunya, oba baakwata mukwate oba bwali bwavu simanyi. N'azaala omwana olwamusindika bw'ati. Namugamba mwana gwe nkuzadde ndi mu buyinike n'erinnya lyenkutuumye gwe Jabezi kubanga ndikutuumye lwa buyinike. Bayinza okuba nga baakuzaala n'abazadde nga bejjusa lwaki baakuzaala ne bakutuuma Najjalwambi. Bayinza okukutuuma ekintu ng'ewaka wabeera kizibu. Baakutuuma kukujjuukirirako ekibi ekyaliwo. Nze bantuuma kwebaza Katonda Rohanga Siimwe. Nnaku 3 nfulumiza omukono n'okugulu, nnaku 3. Maama ali awo yeebasizza mugongo takyuka, omwana afulumiza omutwe n'okugulu. Nze kuva dda saali mwangu. Nnaku 3 babonaabona naye badduse ebuwama nti tetumusobola. Bagenze Gombe nti amasannyalaze tekuli. Nnaku 3 ne bamuddusa emulago mu Masaka ne bamulongoosa. Ne bamugamba banaye omukazi mumuyamba aveemu ekyana kyo kifu. Bamutaase ekifu kyo mukijjemu mulekemu omulamu ono omukulu awone. Era naye Kalifuumu olwamuggwako nabagamba yagamba
mumpe ku mulambo gw'omwana wange wakiringulabeko. Ne bamugamba omwana mulamu n'agamba naye muleke ate nammwe temukisussa. Mundage ku mulambo nkimanyi sigenda kutya kubanga era olidde nzize nkimanyi bannongoosaamu mulambo naye mugundageeko ngulabe. Ne bamugamba ozadde ekyana. Museveni yali kiwulira naye ekyana kiramu. N'abagamba Yusuwa n'agamba yes Yasuwa. Ne bamugamba sooka weebakemu. Agenda okujja ne bamuleetera kibbebi n'agamba nnaku 3 bwe bagamba abeewaka nti ng'ewaka bagamba bannaye ng'esala zigamba bwe ziti omutaafu omukulu awone. Bwe baddayo ne babagamba balamu bombi balamu. Jjajja n'agamba Ruhanga asiimwe. Okitegedde waliwo amannya ge batutuuma nga galina ensonga. Ruhanga asiimwe. Ne bagamba omwana yasiimwe. Maama agamba nkutumye Jabez kubanga nakuzaalira mu buyinike. Jabez bw'amala okukula ne bamubuulira history we nga nange bwe bambuulira history wange. Jjajja omu omukyala ye yantuuma erinnya saagala dyogera kubanga ne mugeza ne mulimpita eryo ddyo. Yagamba bw'ati, yagamba omwana ye kava kule. Mbukavudde wala omwana ye kava kule. Era eryo lyatulwanyanga ewaka gwe kutanda okomentinge wano ekigambo kava kule ojja kundaba. Jjajja omukyala azaala taata yagamba oguno we kava kule. Nze bantuuma amannya nga 7. Oguno we kava kule nowe kava kule. Naye eryo ly'abaalimpitanga ewaka taata yatugananga okulwala yabasanganga batonya musaayi. Ani gw'oyita kava kule? Nange ne nnondako Ruhanga asiimwe. Eryo ddyo bw'olimpita nange mpulira nvimba kubanga era Mukama yeebazibwe. Nnaku 3 nfulumiza omukono mu kugulu nga bya bbulaaka wano okuva wano okudda eno bbulaaka. Kati waliwo ekintu kye buno obujulizi mbuwa nnyo kuba kyenkoze wuyo kubanga agitaliiwo agiwummula mirembe singa abaddewo nandimulaze omwana naye bannange Mukama nedda. Naye wamma gwe owulira byonna Mukama asigala ye Mukama bw'atyo ye bwe yasalawo. Naye wamma wulira ensi eyinza okuba nga erina we yakunyigiriza ne bakusuula mu lusuku. Maama ayinza okuba nga alina kye yakukola ki nga abazadde balina kye baali bayitamu ne bakutuuma erinnya nga wallaahi ligenda kufuukira zzike. Oyina embeera gy'oyitamu nga baakusuula mikwano gyo baganda bo kwegamba nga gwe baakufiisa. Naye Bayibuli egamba jjukira waliwo ekyawandiikibwa kye ntera okwogerako kiri mu Yobu 7:14 nti omuti gwatemebwa ne gugwa n'ekikonge ne kikala naye si y'enkomerero. Omuti ogwatemwa gusobola okuddawo senga ettabi erimu ku matabi g'omuti ago lifuna akaloosa k'amazzi lisobola okukula ne liroka ne libala ebibala ebisinga omuti guno bye gwali gubala. Kati wano Bayibuli egambye kano kasitole kagambye bwe kati enkuba bwe yatonnyanga ebijanjalo bye baasuulanga bayola na buyoozi ne bakola bati syo obikunganya mu kibbo n'ogira bwe syo n'okasukayo buli kimu kigenda kyepulantinga enkuba n'otonya ettaka ne libikkako ekijanjalo ne kisimba emirandira. Kati enkya ne bagamba ani alinnye mu bijanjalo byange? Naye kuba obeera mwana muto naye ng'osobola omubuuza maama ebyo ebijanjalo bibyo wabisimba tosobola kimubuuza bubuuza naye kyamazima si bibye. Gwe muwala gwo waliwo taata we yakwegaana alina waakulindidde gwe sirika alina waakulindidde. Omwana owange ayanjulira ati ewammwe omwana ow'entumbwe zange wallahi nga yakwegaana oli wa mwaka gumu. Naye agenda okuwulira baawe nava mu Amerika nno eyo funye alina omusajja baagize yamugulidde n'emmotoka nti maama omwana avuga emmotoka nga nze sinaba kuvuga nze yamuzaala bajja kujja bagamba oyo omwana wange. Wulira Jabezi ki kye yakola. Jabezi bw'akula ne bamubuulira ebyo byonna ebyamuliko maama we n'amugamba nakutuuma Jabezi kuba nakuzaalira mu buyinike. Jabezi n'agwa mu mikono gya Mukama. Bayibuli egamba Jabezi n'asaba n'agamba nedda Mukama olina okumpa omukisa. Lwaki mbeera nga nze ndi kino? Jabezi yakyusa erinnya lye ne liva mu kubeera ow'obuyinike n'abeera successful. Naye teyagenda wa Pastor Jabezi
genda wosome ennyiriri bbiri zokka newankubadde toyagala kusoma bayibuli wakiriza ennyiriri bbiri zo zisome zikutuulemu just bbiri olw'omwenda n'olw'ekkumi. 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Jabezi yagwa mu mikono gya Mukama n'amugamba kyusa erinnya lyange Mukama. Jabezi tekijja kutegeeza buyinike nedda Mukama oba yakintuma kitegeeza buyinike kati ndi manerenda bwe kiba kitegeeza buyinike Mukama nedda ssebo yakikyusa. Teyasooka kugenda wa musajja wa Katonda nedda. Bannange sibagoba ku basajja ba Katonda mbagaana kukisussa. Waliwo omwana omu yaŋŋambye bw'ati wabuulidde enjiri n'enzijukira nti balina pasita waabwe yabagamba bw'ati bw'oba ofunye ssente ng'oyagala kugula poloti jangu ombuulire. Bw'oba oyagala kugenda bweru jangu ombuulire. Bwe yamugambako nti njagala kugenda bweru n'amugamba genda oleete paasipooti yo. Pasita n'agiwamba. N'alyoka agimusabirako ssente okumusabira okugende bweru. Omwana ne bwe bikutuka mugamba awo si woolina okugenda Mukama ŋŋamba ogenda kufiirayo bw'ogenda otyo. Ogenda otyo nga sikukkiriza njogera ekigambo bakukomezeewo mu keesi ozanyazanya genda oleete emitwalo 2. Omwana n'aganoonya omusajja wa Katonda ayogedde babalimba. Jabezi teyagenda wa musajja wa Katonda. Abasajja ba Katonda mugende era mu respecting naye si kukisussa musooke mugwe mu mikono gya Mukama gwe wennyini. Jabezi yagamba Mukama nedda ssebo. Maama ŋŋambye yantuuma lwakuba yanzaala tanjagala. Yanzaala tagenderedde. Maama we yamubuulirira ddala mwanange nkutuumye Jabezi kubanga nakuzaala mu buyinike. Oba yali asula njala. Nga nange wange bwe yantuuza n'aŋŋamba mwana gwe wali onzise. Era bwe twazzanga omusanga awaka n'aŋŋamba naye gwe bwira abalala bandinyiiziza naye gwe n'otanyiiza kubanga bw'onnyiiza n'olukindo olunnuma. Ekyavaamu n'aŋŋamba bannaaye nja kutta omuntu ye kamwesonyiwe. Era nga bwe wabaawo ekyo n'aŋŋamba wange nga ne bwe kiba kisana kgenda nnyingire mu nkuba ng'enkuba ku lwa maama ŋŋenda kubanga bwe sikikola olukindo lujja mmuluma. Oba yali annimba oba byali bituufu nange simanyi. Yantuuza n'ambuulira ekyakutuumisa asiimwe. Jjajjawo ye yayogera nti Ruhanga asiimwe ne bagamba omwana yasiimwe kubanga wali onzise. Kati bayinza okuba nga waliwo gye baakusuula. Bannaye ka mbabuulire mbanyumiza nnyo emboozi ya boodabooda. Kyova olaba njagala mugende mpolampola aba boodabooda. Kyova olaba obwa boodabooda bwakugoba tosukka kujja kalanda. Do you know why tosukka kujja kalanda? Boodabooda ye last resort. Omuntu ayingira boodabooda aba talina kirala. Omuntu takulimbanga nti ali mu boodabooda nga yeeyagalidde. Boodabooda magye. Ogenda n'otadda. Boodabooda ogenda n'otadda. Nze nayawukanako n'omwana nabaleka ku stage wano ku Nakivubo. Nentikka n'eŋŋenda. Nentikawo omuntu n'eŋŋenda. Nagenda okudda ng'abantu 7 bafiiridde ku Nakivubo. Ekimotoka kyakutuka buleki nga kituuka wali ku Citizen. Kikirira awo ku Citizen ku Nakivubo awo. Ne kijja nga kikuba eŋŋombe poopo. Kijja kibasanga wano ku Nakivubo wennyini awo. Kyabagoya. Bendese nga balamu ku stage nabasanga mirambo. Kati boodabooda kyova olaba bwakugoba tobuuka kujja kalanda. Aba boodabooda bane temubanyiiza kubanga mmanyi kye kitegeeza. Boodabooda magye ye last resort. Omuntu bw'alowooza byonna ne biggwayo asembayo kulaba kaliga. Ibulayimu bwe yagenda okusala omwana we byonna ng'amaze bikola bigize Mukama bw'amugaana bw'ati asembayo kumuwa kaliga. Ako ko yakasala. Yamuwa kaliga yamugamba kyuka wano olabe. Era olwakyuka bw'ati ku kaliga kwe yakuba amaaso. N'akwata akaliga n'akakuba ekigo ku gundi kungu ako n'akasala. Ye yali last resort kaliga. Omuntu agenda oyingira boodabooda tebakikulimbanga. Ebeera last resort. Kati bw'ogize nnyiramu either afe oba gwofe. Kyova olaba Museveni talina bantu batya nga baboodabooda. Kyova olaba bataddeko amaanyi mangi era baba tutte nabo mpolampola process by process
process by process n'abayingizamu ababe n'abayingizamu SFC n'abayingizamu ebibiina nze ndi wa 2010 nze ndi wa Century nze ndi wa Gakula Ennyana nze ndi wa Gakula biki nze ndi wa Gundi nze ndi wa Uba nze ebyo n'abatabula naye we baabeerera obumu nga ne bwoleta UPDF mu Kampala tebajjaawo kubanga nabo bennyini ba UPDF mu ngeri yaabwe yakasimatuka bodaboda waliwo omuntu yakafuna bodaboda nyanga zimuleka accident nya nga zimuleka zimukutudde amagulu mikono kifuba nayunga lwawona awonera ku pikipiki okugulu kuba tekunaba kusimba bulungi ku ttaka nenga kusobola okuteeka mu jjiya n'akomawo awonera ku bodaboda bamukuba ennyondo ekiwundu kiwonera ku bodaboda wano nga akyafeenya agamba sidda ku bodaboda olufunamu olungubanguba bw'ati asibira ku boda kyova olaba bw'omunyiiza n'akugoba kuube ng'oyagala tobuuka kujja Kalanda kubanga bw'obuuka kujja Kalanda oba ogenze wali Kaserengeto anti kasita okulaba wali Kaserengeto oba omaze kati tobuuka kujja Kalanda kati mbanyumiza nnyo eyo emboozi do you know why yali last resort natula ku buliri wange bwenti nentunula nengamba ngenze mu boda ngense nkutte saagala kudda mu kyalo ndi mu Kampala konze kangende mu boda nenyingira boda mame beni abeera ali awo nga nkomyewo mpaakinze nengamba ate wayingidde ddi mu boda konze ndi wa boda nambuuza naye olaba bw'oyonoonese konze kambeeri nga ye tamanyi kyempitamu nemmaliriza nga boda kyekyokuddamu ensi yonna nensuula nange nembeera mu boda zange nemba ngaali ebweru ku contract myaka egi nga sirinyeeko wali Buwama ng'ate ndi awo Kampala ng'oyina ne boovuga n'obatwala ekyabadde azawali nga just ne bw'ogiwalula obuwaluzi ng'eweddemu amafuta oba ng'eyabisa omupiira ogiwalula n'otuuka e Buwama okuva ekyabadde aza otuuka e Buwama nenkomaawo n'engizinga awo ziyutaani ziyo neetunulayo e Kampala nga ndi mu lusuku balonda ebijanjaalo ebifu ne babisuula naye Mukama yeebazibwa enkuba erina lwe yatonya naawe waliwo yakusuula omusajja ayinza okuba nga yakusuula omukyala ayinza okuba nga yakusuula waliwo awo omusumba omu e Kampala oba mwogere taata wammwe dadi mumutegedde omukyala yamugoba omukyala yagamba nze obubwavu bwo bunnemye ngenze omukyala ku luno yeye anti bulijjo mugamba mbuno ffeffe tu disappointinga bannange bugingo n'alyoka agoba Teddy mukyala wa musumba yamugoba namugamba pasita obwavu bwo bususse newammwe bakugobye lwa bwavu nange nedda namugamba mukyala waaligumyegumyemu nagamba omukyala n'atema yali yakavaawo kati oli dadi wansi yonna ogenda wa ngenda wa dadi kati ate omukyala n'alyoka akomawo maama olwo nze wempeta mumala gangoba namugamba nedda munnange waŋŋamba genda waliwo olunaku lwotuuka nga bakusuula mu lusuku kubanga tobagasa n'okukaawokaawa omanye ekijanjalo ekifu gwe bwe kikaawa omanye ekijanjalo ekifu bwe kikaawa ng'okiriiridde mu nva kisobola okulemya emmere ne bw'oba olya lumonde si yawoomerera akaayirawo ate kirina ekisu tekiva mu kamwa eddagala lyakyo kukisuula abaakusuula be baali abatuufu onyigira bwerere kakati onyigira ki wali oyagala bakufumbe bakukole kibakulye oliika gwe bw'oba olaba awo omusajja yali asobola okukuwasa gwe bw'oba olaba awo kitaba kisa kya Katonda nnyo awo wali osobola okuwasa omwana wa munno waliwo weneetona engamba naye maama ebeni oli mukazi ogwana omudaali enkola ntunuulira akafaananyi kange nengamba naye ono omukazi agwana omudaali gwa Nalubaale ogwakatonga mutono n'ogwakagera mutono agwana gwa Nalubaale nga nange bwe mba nze muwala akakasajja sikafumbirwa waliwo abaamubuuza naye akasajja okanoonyaako ki oba naye yali akanoonyaako ki nange simanyi kisaana kubuuza ye ensi eyinza okusuula
nobaako wogenda oba otuuka bwoti tonnaba kutuuka ogamba bannange. Waliwo olumu lwe nagende wa sisita wange omu, okay, twali related. Bwe natuuka n'agamba bannange wire kiki wire, waliwo obuzibu? Kwegamba maama nze ntambuza bizibu. Kale nze ntambuza bizibu bannange, wire nkulabye omutima ne gwekanga. Wire kiki? Tewali buzibu bannange, wire gyebale. Kwegamba nze ntambuza bizibu. Kati eyembera sigwe oba ogirimu weka, waliwo abagirimu, naye abo bennyini abo ekyo ekigambo n'olwaleero nkyaki. Waliwo bingi n'ogamba wange kambeere weebasira kyakkola kubanga era nzize kulya. Waliwo olumu ne bakutegera nti ono zino essaawa zize kulya, naawe n'omanya nti bakitegedde, naawe n'obagamba kituufu mukitegedde naye mmala giri, ne beebuzaabuza ne weebuzaabuza. Ne weebuzaabuza n'obalinda n'obabooda. Feri ku nnyanja tukiyita ku booda, n'obabooda. Ate bo bagenda okuyira nga Ssebusa yeggunda nnyo. Ye bannange ki temujjula mmere, n'obagamba kati senga kye mwakoze senga nagenzi. Ate nengenda nnoonya sapa. Beebaluddewo. Era olumala n'obagamba bannange. Wabula bannange ndudde wano naye akuume Mukama. Bale Mukama abankuumire. N'ogenda. Ate olinda olw'enkya bwe lunaabeera. Naye enkuba bw'eritonnya ggwe mu lusuku awo wooli. Enkuba bw'eritonnya omuntu aliira ddala omuyembe gwe gw'abadde ayagala. N'akasuka ekisigo n'omubuuza ekisigo okikasuseewa nga tamanyi oba akikasuse eno oba akikasuse eno, kuba ekisigo tekiyina makulu. N'akiwuuzuumya syo nga n'okugenderera tagenderedde, tamanyi wa wakisudde. Era tewabanga omuntu abalimba egyo emiyembe okuggyako gino egy'ennaku zino, omuntu apaakinga ku kkubo, olinawo kagoogwa owa doodo ng'alimu ssejjembe nti oyo gw'oba ompa wa ssente mmeka, omuti gwa mitwalo 7, teekamu emiti 6. Si ebyo. Emiti giri egyedde tewali mute bakulimbanga, taatawo takulimbanga mbogwo omuti nze nagusimba, bakulimba. Baalyanga miyembe ne bakasuka. Ne bayoola gundi ensigo za ffene ne bakasuka. Omuti ne gwemeza nga yakasuse ekisigo. Enkyo omusanga abuuza, naye ani awalampa emiyembe gino ali emiyembe gyange emito? Naye wallahi nga tamanyi na muyembe gye gwava, yali akasuse ekisigo. Ojjukira bwe baakulekawo n'odduka n'ogenda mu Middle East kakati gwe mwana. Mukubire omwana wange mumugambe ekikeeto kindi bubi njagala kunuuna ku sukaali. Naye muganda wange akugamba ayagala kunuuna ku sukaali ekikeeto kiwone, bye yakulangira nga tonnaba kubuuka kugenda. Naye ate muwaanuune ku kasukaali ekikeeto kikkakale, do you know why? Taba kukasuka mu lusuku. Kubanga era eriyo abakola ettima, senga yakusuula mu kyoto. Senga yakwata ebyo bitu n'agamba bino ebisasiro byonna nga bwe mumboheza bino ebijanjaalo mubitwale wali ku nkoomi. Ate oyo naye gyali waliwo bye bateeka ku nkoomi ne babyokya. Kakati oyo yakukasuka mu lusuku, akakuba ne kakutonnyako, muweereze kasukaali kuba ekikeeto kimuli bubi. Kuba ate naye yakola omulimu mulungi nnyo okukusuula mu lusuku. Naye Jabezi yagamba Mukama bwe kiba bansuula wano mu lusuku olw'okubanga nze nali nkaawa, Mukama siddamu kukaawa. Nedda Mukama, anti nali ndi kisigo busigo. Kati Mukama n'osanga omuntu ng'agambye okuddamu okusanga nga musibye keezamu n'ensanga nga musibye ente ku muyembe gwange ogwo. Mumanyi nti n'ente etta omuyembe, ente yonoona ffene. Ffene wange ani abagambye mumusibeko ente? Ye abaana abawala ani yabagambye okuwalampa emiyembe? Ani yabagambye okuwalampa ffene? Anti omuwala kasita awalampa ffene nga kiwedde temuddayo kulya ku ffene, temuddayo. Abaana abawala ate nabo balina ebyabwe, naye tawalampa ffene. Kati tugende tukuwabire maama. Ani ali wano? Mwana muwala akyali wano mumundage. Anna, maama Anna wuno alinnye ffene. Anna jangu, watandika ddi okulinnya emiti? Omuti gwange ani akuga? Naye nga ye yagusimba olowooza. Yakasuka nsigo ya ffene n'emera. Kati muyembe gwe
era teweewuunya ng'omusajja nga taata abuuza omwana wange yagenda ebweru mwaliwo nomubuuza naye gwe waliwo oyo mwana mumanyi kubanga oyo mwana nzijukira maama we ojjukira ebiseera eri wamala we yakubira oluyimba lwa twali balungi twali baka twali balungi twacakala tululululu bannange twacakala awo ebiseera ebyo we nali ne maama we oyo mwana wange mujjukira naye bannaye agamba omwana wange kuba awulidde miitingi zitandise okutuula ate omusajja ava Kampala omusajja ava Kampala naye mumanyi omusajja ava e Kampala kati ate kuba Kampala gubagambe nti omusajja ava bweru omanyi bagenda ne batulimbalimba awo ne batutiisatiisa waliwo saga eyali awo e Uganda asikaali nga nze yakwata TV pulezidenti omunene bw'ati aggu n'amumegga n'amugamba nze ndi dokita nzijanjabira eno mu Middle East nze najjanjaba kabaka wa China agenda okumala okumumegga agenda okukola bati nga bamugamba oyo omusajja sikaali n'agamba wangi basikaali kasita abanga ava bweru asobola okumegga munna Kampala no matter what ne bwaba Kiriina mwenno musaaga anti mutujoga oyo Kiriina oyo simanya anaaza bakadde anaaza bakadde ng'ali bweru naye bw'amala okujja e Uganda ayinza okuwuttulira TV pulezidenti gw'obadde otya n'agenda ng'anyiga biwundu bamubuuza kiki asikaali ate nno yabagatta babiri bamukwano noono ne balyoka beevuma gwe wabba dokita babagamba bugambi mwenna mwatomera oli yali ASP asiimubire wabula mukama oli mukulu enkuba bw'emala okutonnya omuyembe guyinza okumera taata n'abagamba ngeze nsanga omuntu alinnye ku muyembe ogwo emiyembe gyange mwenzija kasukaali emiyembe gyange babadde bagenda kujja kuva Kampala gitwala ssebo mukakanyeko mukuba nkonyogo munoga mulya mwebale kusimba bataata mwebale kusimba kati taata yatugambanga bw'ati buli omu abeera embega wa munne gwe kasita omuntu akwata ku kisimu wadde bw'otamuwaabira mwenna mbakuba kati mubeeraawo nga mubaza ogenda okulaba nga gundi amenya ekikajjo ng'odduka taata nnyina gwe ndabye ani gundi akimenye buli omu abeera embega wa munne ye kasita asanga ekikajjo kye baamenye mwenna ku ttaka kuba temwawaabye kaakati awo taata agenda kuteekako buli omu abeera embega wa munne ani avumye ku mwana wange ow'omu Middle East omwana wange ambeezaawo mumanyi oyo omwana ennuma gye yannumamu bannaye nga yakusuula mu lusuku naye n'okusuula mu lusuku mukama yeebazibwe kubanga ne mu lusuku eyo bwakusuulayo yakupositioninga watuufu waliwo oli omusajja eyakunyiiza n'odduka na buddusi kati ku akawunti olinako obukadde 3 kati senga oyo omusajja teyakunyiiza omusajja oyo ate kinno omusajja n'okuwasa yawasa naye muweereza ey'emitwalo 10 agulire oli maama w'abaana akawunga nabo balyeko kubanga yasobola okukusuula mu lusuku akakuba ne katonnya n'omera wabula omaze okumera wabula okyayomba ne munnonda ne munzija mu bijanjaalo by'okulya nze ne munsuulira ddala mu lusuku ne mundekayo ate ng'ogenda kubala ebijanjaalo ebirala togenda kubala ebibala ebirala kati oyombera ki si buli ekikutuukako nti kiba kibi si buli kibi ky'oyitamu nti kibi ebimu ogenda mu destination awo olina okuyita otuuke wali bw'otayitawo togenda tuuka wali ate essaala ze tusaba jjo namaze okubula waliwo omuntu omu yaŋŋambye yankubidde nga naakavaako bwe nti naŋŋamba naye gulenzi gwe obuwulidde enjiri naye leka nsooke nkubuulireyo kino bye tusaba bituufu mukama abiwulira ne bwe tuba tusaaga ne mubuuza wasaba ki yatuuka okufumbirwa embaga baba bamaze ogira nga bakola bwe bati baawe mbunna ava Germany eyo bwe wati omusajja ne yeekyanga omwana omuwala n'asaba n'agamba naye mukama nnyamba bambi tonswaza mukama nnyamba tonswaza bannange embaga yange mukama ngenda kuswala ewa gundi mukama jjukira gundi mukama waakirire ku omusajja ajje tukole embaga twawukane
ko mukama wangi maama wakiriye embaga ebeerewo ko mukama kale ekyo nakyo omusajja n'avaayo n'ajja ne bakola embaga yali ku Fairway Hotel omanyiwo abamu tetulinnyanga nawo nze natwalangawo basaabaze sirinnyayo olinnyayo n'ebikooti ku Fairway Hotel no embaga yali awo maama ne balyoka balumya abayaaye ne bakola ebirumya abayaaye bwe bava mu mbaga omusajja n'alinnya ennyonyi n'agenda teyadda si kye yasaba mukama n'asigala nga yeemagaza naye mukama ate agenze ye yamugamba waakiri ajje tukole embaga agende olwagimala n'agenda kati gwe bubuuzanyisa ebigambo by'oyogera wansi w'olulimi lwo bigende empola omwana yaŋŋamba mukama senga ansuulako ebweru bw'ati ebisigadde omulimu nja gunoonya nze mukama ansuuleyo bw'ati n'amuleeta n'amusuula eyiraaka ekyo kye bwawulira kibwatuka eyiraaka mwana muwala yali atuuse kati agamba mukama yantuusa naye ate wiikisi bbiri sikola wamusaba ki namugamba senga antuuse eyiraaka kati gunoonye maama ate kwali andaba kati tusaba wamma mukama luli twasaba bubi naye tusonyiwe nga bw'olina ekisa ekingi oyo mwana omuwala muwa omulimu mu linnya lya Yesu ebintu byemusaba mubyegereze omanyi musaba busabe ku lw'okubanga ewaka babakubiranga okusaba omala gayogera kubanga munnanga ate Katonda anaagamba atya omala gagira bw'oti kumba osimba ekigambo ky'otamanyi oyo omukyala y'omu yaŋŋambye bw'ati baali yajjako ne mu Middle East eyo kola eye Dubai abaali ne munne mu baasi nga banyumya omuntu n'ababuuza nga banyumyanyumyawo mu baasi bagenda ono n'agamba bannaaye mpulira njagala kunywa ku ice cream mukama singa ompa ku ice cream nenywa ono n'amugamba nowulira gwe n'ogamba nze njagala genda mu America batuuka gye baali balaga eyasaba ice cream ne bamuwa ice cream nakomawo namugamba munnange tusigamye nti njagala ice cream bamumpadde nti olimba gwe omwegulidde nti walla wallahi kyatuuka eyasaba ice cream yafuna ice cream eyasaba America ali mu America kwalinga kusaaga naye ekigambo kyakwata bwe yakubira munne n'amugamba munnange nno nange nagenda ndi mu America n'amugamba naye watuukayo otya mwana gwe olimba kirabika olikata n'amugamba nedda ndi mu America maama watuukayo otya nange simanyi kati ffe twogera ebigambo kubanga munnange oyagala kusabako kubanga ate munnaye Katonda anaagamba ate gwe wamwerabira n'okwemulugunya ne womulugunya ye bannange mukama wakiri senga ompaayo ekisajja ekinywa omwenge wake waliwo omwe yagamba naye mukama nze omanyi mpaayo mutamiivu munnange waakiri kuba naye yali agunywa n'amugamba nze mpaayo kitamiivu kinange baagunywa ne bakubagana ng'emisana n'ekiro ng'olugunywa ne beekuba bwe ziggwawo ne bagenda ne bakola bwe bazifuna ne bajja ne bazinywa ne beekuba ne beevulungula mu bisooto ne baddayo ewaka ne beebaka yamala gamba mukama nti mukama mboneredde gunsingidde ddala twala ekisajja kino n'akitwala wamma by'oyitamu si y'enkomerero si kino ky'oli naye kikyogenda okuba ate kiki ky'oyogera ne Katondawo kiki ky'osaba mukama bannaye mukama waali olumu mwe mulaba nga ataliwo nga atawulidde naye ebiro bwe bineetooloola ojja mmanya nti nno yawulira wabula gwe oyagala kimu nga bw'ogenda ku bajjajja n'agamba muzzukulu genda muzzukulu ogambe nti bwangu ng'omutezi w'enkwala ategulula mala kukola abalala ne bakola jjajja bano tebageza ne bakola muzzukulu genda enkuba tekakoobako awo n'ovaayo ng'olina k'okutteko jjajja akuwadde awo oba mugumu nnyo okusinga eyasabye Saala kubanga olina k'okutteko jjajja ke yaggambye buli bwokera ku makya ng'oyisa emikono mu maaso ng'ogamba jjajja lubowa emirundi 7 jjajja lubowa weebale jjajja lubowa ngoberere jjajja ddungu oyigga ngotta kalembya ng'oleeta jjajja ebyo babalimba fukamira ogambe mukama bawa omukisa
Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nsabidde abantu bano Mukama weebala olw'ekyawandiikibwa ekirungi ky'otuwadde. Mukama abamu kuffe amannya gaffe ge gatusiba mu bizibu. Gwe Jabezi kubanga nakuzaalira mu buyinike. Obuyinike ne bukutandika nga tebannakuzaala, ne bukukwata nga bakuzadde, ne maama wo n'abukuteekako, n'omuzadde n'abukuteekako. Gwe Jabezi kubanga nakuzaalira mu buyinike. Ne Mukama weebazibwe ku lwa Jabezi. Yagamba nedda Mukama sigenda kuba Jabezi, kyusa erinnya lyange Jabezi litegeere kirala. Kyusa erinnya ly'omukazi oyo n'omusajja oyo ali wano mu linnya lya Yesu. Mukama oli Katonda akyusa. Mukama oddira ddala omuntu atalina makulu n'omufuula ow'amakulu. Waliwo omuvubuka gwe baali baasuula e Uganda awo, ensi agitadde ku bikukujju, kati bamusoma mu diguli, tumusoma ne mu Bayibuli. Baali bamusuula n'abeera kanaabe nakwatako n'enseenene, omutabani wa gundi anzalawa. Mukama omwana oli baamuzaalawa. Omwana n'atembeya n'akuba bulooka. Omwana buli watuula bamugoba, situka wano mwana gwe tobeera n'abaana baffe. Mwana gwe genda ogenda kunnyonoonera omwana. Mwana gwe genda abasajja tebasiba nviiri. Kati muganda wange omuzadde okulaba omwana we ng'ali n'omwana ono, ekyo Mukama ekifaananyi kyokka bakigula buwanana. Abasajja basooka ne baki buli akifuna yagenda ku mudaala, buli akifuna yagenda ku mudaala, buli akifuna okifunye ekyokifunye. Okuvaayo nkuwa mmeka? Ompa obukadde 3 omusajja ne bamuwa, musajja mukulu jjajjaffe basajja mivule, kasita yafuna ekifaananyi yasaba ssente n'emmundu byonna ne babimuwa. Kufuna kifaananyi n'oli gwe baali baasuula mu lusuku. Kati naye yagenze n'anona banne be baasuula mu lusuku. Muganda wange Uganda eri ku bikukujju, be baasuula mu lusuku. Kati bw'obalaba dduka be baasuula mu lusuku muganda wange bakyayogerwako. Baabala ebibala buli woyita bikunkumuka. Weebale nnyo Mukama. Waliwo abaatusuula mu lusuku, baatusuula mu bodaboda, baatusuula mu bwamalaaya. Tuli eyo abaana ne ku street baavaawo abaali bamalaaya bali mu struggle baagala Uganda mpya. Naye Mukama oli mukulu. Jabezi yagamba nedda erinnya lyange lirina okukyuka. Naye teyagenda wa pastor, teyagenda wa nabbi. Jabezi yakizuula yekka nafukamira mu maaso ga Katonda we. Wabula ffe tudduka kwa abasajja ba Katonda. Pastor olaba otya awo? Pastor Jabezi kitegeeza ki? Jabezi kitegeeza mukisa, genda weeyibakire. Ojja kufa nga gwe Jabezi, ojja kufa nga gwe buyinike. Kubanga ne by'oyitamu pastor tabiwulira, tabimanyi. Ye pastor ayagala kujja ku kiri kyozze nakyo. Gwamanyi ky'oyitamu ne Katonda wo. Fukamira ogambe Katonda wo, Mukama waliwo kyempitamu. Mukama lwaki nze Jabezi? Mukama tosobola kukyusa Jabezi ne kifuuka kirala. Mukama weebale kuba oli mulungi. Nsabidde abantu bano Mukama. Ate Mukama weebale ku lwa Uganda. Onootulwanira naffe tunaasirika. Mukama mu bbaasi temwafuddemu muntu n'ogu. Museveni yeebuuza bo muzaawa bo mu bw'ogigatta ne petulooli tezasse muntu. Yatabudde. Wulira Bayibuli egamba bw'eti, Nabukadduneeza yagamba bw'ati, omuliro ogwo mugwongezeemu emirundi 7 mubasuulemu. Ne bagukuma emirundi 7 basirire, baava mu bbaasi nga balamu. Yagamba bo mweno bwe bwatuka n'egattako petulo, baba tebannafuluma nga bbaasi esiridde, baavuddemu n'enviiri tezisiridde. Weebale nnyo Mukama. Bayibuli namu baavuddemu batambula mu bbaasi. Basi tugivuddemu ekintu ne kisooka kibwatuka over. Ffenna tuli balamu. N'omulema mumugyemu, n'omulema tumuggyemu. N'oli abadde omulwadde abadde adde waka, naye tumuggyemu era naye waali mulamu. Weebale nnyo Mukama. Bayibuli egamba bw'eti, n'enviiri tezajja ate baavaamu nga n'engoye zaabwe teziwunya muliro. Museveni yakirabyeko wali ewaffe Kampiringisa. Naye mwe mumanyi Kampiringisa. Kampiringisa oba ogenda Buwama. From Kampiringisa, Mitala Maria, Buwama. Abo waffe. Weebale nnyo Mukama. Mukama onootulwanira naffe tunaasirika. Mukama Museveni bo muzezi musale. Petro we amusale. Naye Mukama Museveni lwali kuba bomu ku kisaawe Entebbe. Etulikira wanaabeera muhoozi ng'alina walaga. Anati esobola okuttawo omwo. Ettewo muhoozi. Ffe tugende mu maaso. Berwabwo ogwo ffe tugende mu maaso. Lwana agenda kukuba ekisaawe ky'Entebbe. Anati yagambye ate baba bakuba Brussels.
ate wabanga bakuba Brussels ate Entebbe airport nayo tugikube mugikube Museveni kuba Entebbe airport Katolo mbuno tukwegayirire gikube Mukama anaatulwanira naffe tunaasirika webale Mukama lwanira Uganda ffe tuli eno tutudde tunyumirwa wagamba Musa tofaayo n'abalwanira nammwe munaasirika kubanga mugenda kuyita mu nnyanja awakalu Mukama Katonda mu nnyanja awakalu kati mu nnyanja mukalamu mutya ekkubo n'enfuufu n'efuumuuka Katonda yekka yakikola ne mufuluma baasi nga baasi esiridde eweddewo mmwe ne mutajja weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo Mukama weebale kubanga olina amaanyi okufa n'obulamu biri mu ngalo zo Museveni taddamu batiisa Katonda yayina kalenda yo si Museveni Mukama abawa omukisa Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza in Jesus' name I've prayed amen mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusisinkane enkya nate olunaku olw'enkya ssaawa ze zimu nga bulijjo Mukama abawa omukisa n'ekigambo ekyo mugende musome ekigambo kya Katonda mwetegerere Katonda mwenoonyeze Katonda mwogere ne Katonda ajja baviirayo mbagala nnyo mu Kristo Yesu nsigadde nze ASP Asiimwe Wire Bible and Politics. I love you all. Bye.